Auntie Sue, naliko mtisakate cha Nabagereka for close to 17 years. Ngandi PR, obo mwogezu wacho, mtisakate cho, kuchibu nyesa abantu, kuchagazi abantu, okunga abantu, comedians and all that. Era itisela chatu ukanga, nga ningo ba, sisobola kuchepi mamu, na yuko gamanga, whenever you would say Auntie Sue, nga, usually nga abantu, sakate, immediately, sakate, they would, yes, would. So, neneba za katonda atulu obuwele zobo, kubati wanina wanteka. Nakola koku Radio 1, nuzi ya radio jana soko la dalo kolam, hivyo radio, nali na kafu na obuzibu, mbofumbo, obuzibu bunge dala, obwa nzijako, chentuita confidence, kugama ngabola bomana, exactly, umana abadde smarti, no soma, no gena mbofumbo, ngakugama uli kala so, nali nizo kuba nali ndabika bulungi nga nasoma nayenga nalinga mukakamu nnyo mufumbo bwange nayagala nnyo omwami wange nali mukakamu ddala kugamanga bonda abo titosana kukiriza nti omuwala asomye natuke no kubanga ebiseera ebyo atewadde waka abawala abasoma nga tebagala kumanya nga tebagambi wakonga nga bamagalala naye abana nga pavilion no mchala ke babawo manya nti eno time ya kukakana ye noja no magalire no mufe bafe exactly notegera position yo so nakola ku Radio 1 kasera katono ne nkola ku Mudembe FM kaserera katono engeri jembera nti nkola guno naguli nkola emirimu jange job somerere naye ate ne nkola ne jonga birabo oba bitone biwezula muno manya nti sobola okola kino bwenava ku Dembe FM nengenda ku Radio CBS ne nkola yo emyaka nga musanvu musanvu ku munana yes kati awo Salt Media ate wembakira ebiseera bino byonna eby'emyaka jange nkyazibwa era nga bonkyazizza ow'omukwano kwebaza nnyo omuntu w'omukyalizo obeera omwesiga kitono ng'omanyi nti tajja kwonoonera kintu nkyazibwa ku mativizi ku maradiozi okwogera ku bintu eby'enjawulo yes exactly ndi muwala eyasomako nasomako. When Auntie Sue says nasomako, I don't know. I really don't know what you mean by ama nasomako. Start telling them your qualifications. Humble beginnings. Abantu balekera uzisamu amaaso. Natandikira ku diploma. Na ye natandikira ku diploma. Nga sinti kuba nali sisobola gena ku degree. Nali nfunye 3 principal passes. Kubanga bobera ne 2 principal passes ogenda for degree anywhere in the world kubanga principal pass ye A B C D E ye principal pass kati bofune 3 obe 2 obosobola ogenda ku degree na ye obuzibu obwali nga mama talina sente zintwala Makerere University ate omwaka gwange mwetwatandikira okusasula ebiseera emabega abantu bali tebasasula era mu mwaka gwange nga ndi nabingo mwezi 2 mwe twasookera okutandika okutwala sciences compulsory bintu bingi ebizenga bitandikira ku kunze kati sciences ezo nenzitwala ate nga nali sisitadde mu ki maanyi yes exactly so mama wange omusawo omutendeke ennyo ndozo obusawo abukoledde mu myaka 5 n'okusoba omukyala kisawuzi Namkasa Maria kwebaza nnyo kubanga ha wangolole tumba anti susinga yasanga mama anga muyaba yaba wali muzibu nnyo kiboko yanoga.